ndangile Justin wale kunyuma wale kusema mkoano wale kusema ai kabla kanokola ba kagoye omwami wanga akagala nnyo era yagala nnyo blacka ensonga lwaki nakalonda era nga mpanye ekigendererwa lwaki omwami wange omulungi mwanjeligane nkwagala nnyo era nkwebaza kino kyonkoledde era kyentuuseeko era nkusuubiza nti ŋŋenda kukwagala nga bw'okiwulira kakugambe nti kalaavu kafa katonza batukasime tukalele ng'omwana omuwere mwalabagana ddi n'omwami oyo omwami oyo twaliko gyegendi eyo ku mulimu munaye n'ajja n'ansinkana we nali nkolera era bambi namusiima era bwe yaŋŋambako obugambo waliwo obugambo bwe yaŋŋambako bambi era yajja naŋŋamba kale sijja kumenya nnyo bingi ojja bibba yaŋŋamba bugambi oli mulungi era muwala gwe bambi nkusiimye ne mugamba asi nga bw'otabipapira obimanyi aye ne muwaamu obudde nze sikwagala kumbe nali mwagala awo yansinkanira bambi kyeyankuba kimu yalina eriiso banaye rigani omwami wange omulungi wenasima mu bangi ndikwagala omu mukwano sirikuzaako era ndikwagala paka amagombe ge gali kutwawulula mwami wange sika n'okusirika gwetunula olabe n'amaso abiri ennyindo yakusatu njija munange nindirira era mulindi wange kituuse omumbejja ndagire Justin yajja mu ssanyu epitirivu yajja ayimba yajja nga bw'amwenya yajja ayambala egomesi ya black nga mulimu gold kwasa n'ekitambala ekya red kino ekyasikira ddala necklace yali mu bulago ne hearings kwasa n'ekyomu nviiri
singi dadala nebaza sigenda kumenya anti ono nono akachiko keno enamungo bambi kakoze omulimu gwa manyi ngabo okiwulira noye kira kale kamenye yomu omwami bamuita stuma bambi ankoledde ekintu ekisanyo Steven brother wange oyo simanyi nakumanya mukwano bambi bakoze ekintu kya ttendo nnyo okulaba nga omukolo guno gubeerawo era mbeebaliza ddala beebale nnyo beebale taata wange Brannyindo Adriane akoze omulimu mulungi nnyo okunkuza okuntuusa wano bambi simutawaanyiza nnyo era simusumbuye bambi muzeeyi wange omulungi katonda yaba kusasula bulanze sina kye nkusasula kikumala taata wange abalaba BSTV ndoza tuwano sigenda suka omulabi omugole kyeyekoze ebigambo abyogeredde laava ogirabye katumulinde bulinzi mu kidala tuva kwa BSTV Ibrahim Manja Gemanya kitibwa kyamaka ye program Nkomao baganda baligani bajja okuwa omwagalwa waabwe oba omulamu waabwe ndagire Justin ekimuli muno omwali ebibala ebyenjawulo kosa n'obugambo obusennekerevu ligani bye yali abatumye bagambe Justin Omukwano Justin, you are looking so contagious. Sija gamanti ngonyu mienyo kubanga chisu so kunyuma. Bintu vya vana ya mkazi wa femulonji nyo. Mukulu wange Saxon ya tumye. Yes. Na kweba zaweba ya kumuwele na o ebanga yona. Biyo mwele deo. Weba ya kutamuswa zaweba ya kubanga mkazi mulonji. Era akusubiza tagenda kuyiwa twakusubiza mukyala ne tugamba nono omulungi agenda anywedde era otulaba tuze bangi nnyo tunywedde mukyala waffe mulungi ekyo ekyo tekiriko kwogerera twalina ne Saxon mu supermarket nga anoonya akawowo ne muuza akawowo kikoonoonya ne ngamba anoonya akawowo Justin Saint ne ngamba nga nze sikalabanga kukoye ninako nga 16 tujawerekerwako abantu bangi ojja kalaba kawunya bulungi nnyo Justin Saint olabise bulungi nnyo naye nga obulungi bwe bulwadde bwe walwala ekigitekeseza mu lususulo makeup artist teyabonyebonye banne yakolako omulungi tarawo nakutaleddemu ninetmaid onyweko omukwano kajuisi juisi wa mango kekamunyireo akakuyisa angel oluvannyuma lw'okumuwa ekimuli wano Ligan yasalawo akimeko Justin bagende mu bifaananyi Chigambo na bawali katonda Chigambo na fuka katonda Ebyo nobili mu Bible Na wange nafunye Chigambo Omwana yangambye Chigambo Nakati chifuze Chigambo Awange wakati nkoletia Kati nkabirirwanga mwana Sina chenyula bange ndabirirwa Kati kubye mbuweyu barugendo Awange Tabana tuzi kati ngabirirwanga mwana sina chenjula bange ndabirirwa kati kubya muwe lugendo abange sitabana
natuse okutambula kulaba okudda kunyumya kamba nyumiza ono mwana eyampiseeko bwati nezigwamu amaanyi n'omubiri ne guyika n'emmere olutiko ngendo okukyuka bwenti nga lyawo wapa lyamwenyeza nambuuza ng'enjogera ya leero bweba yangambye ekigambo bebi yosi byotya ekyavuddawo nga omwana yangambye ekigambo sisubira kukulekawo hani nawe nsuubiza tunokolanga bwotyo omukwano nga gwalinye tegumanya munene hei hei nange wegutuuse nfudde kintuntu ndikumanyi gosebo kyongamba kyenkola olimukiras